twaingira weekend ngegulire erikutte akati ngegulire itambula wonna wonna ampuliriza yegulire eliya saba minister wegwanga eliya bungereza twogera ku Boris Johnson eliya mazo kulangirira nti akadde konna tebamu balanti Entebbe yakyagirimu mwatudde ajirimu kaseera buseera paka ngenteeka teeka bwezigenda maaso ez'okufuna agenda omuddira mbigere naye yakkiriza nti ye Entebbe yagiwaayo enteeka teeka ez'okufuna agenda okumuddira mbigere zikolebwe kubanga ye yakkiriza ekintu kya muzito wako ampuliriza n'akita sawa zino mulimu gwakola akuuma bukuumi Entebbe agikuumye bukuumi yagita twabadde tukyalyawo nga tulinda mpuliriza olwaleero nzije nkwe update e Bungereza biki ebigenda maaso kati yo system egenda kutambula etya bakikola batya bagenda kulonda batya agenda okudda mbigere ebya Boris Johnson ampuliriza egulire epia ate neriyingira ku lunaku olw'omukaaga anange ensonga eno tuzze tujogerako okumala ebbanga ddene njogera ku nsonga eyeggwanga ampuliriza erimanyiddwa nga erya Sri Lanka omusajja Gotabaya Rajapaksa gy'abadde akulembera okumala akaseera ne munne eyawanika yabuvuddeko Prime Minister muganda we mutowe amanyiddwa nga ampuliriza Mahinda Rajapaksa ne baminisita abalala bano babasil bano bakyamal baani abagamba nti abo bonna amanya ag'okumenyedda ampuliriza erisembayo mbanjogera ku Rajapaksa ne Rajapaksas their era we twogerera kati ampuliriza yandibanga omulembe gwabwe era yaabwe obufuzi bwabwe okulembeza bwampuliriza nga akaseera katuuse ne bukoma olugero oluganda lugira nga lugamba nti mpawo kitakya n'omusulo gucya ku muddo njogera ku mpuliriza eryo erikerera ku muddo ku makya akadde konna kasana we kagira kati nga amazze ago gakala vito omusulo n'obukulembeze baba Rajapaksa kuva 2009 ng'Entebbe nnene ampuliriza bagiyagaliramu ne bagezaako kubanga gyebabajja mu kyali kisanja kimu kyokka ne badda twogerera ampuliriza ebiri Sri Lanka n'embeera nge tuze tujogerako obigatagata oyinza okugamba nti oba oli awo kibadde kirudde na buli kubaawo kubanga y'embeera ebadde emaze oba ebadde yamaliriza dda okubanga esukka ogw'obulamuzi banange Sri Lanka Banansi bagamba Gotabaya tukukoye badde ndi awonga ngobera mawulira mpuliriza agaze gatambula nendaba interview yabadde ekolebwa omukulembeze w'eggwanga wali ku mulirwano eggwanga erya Rwanda kumpi kati myaka 20 ng'akutte Entebbe side yawo mu Rwanda mpuliriza kuva 1990 tusolwa leero Entebbe ng'aginywezezza bwe twogerera jukira yakyusa semateeka nabanga akirizibwa okuddamu ampuliriza okubanga yesimbawo okutuusa kumpi 2034 yagambye njogera ampuliriza ku Paul Kagame nagamba nti akoma ayagala kisanja kyakuna ng'omukulembeze w'eggwanga erya Rwanda sajja namugamba nti naye kaakati muli towuliramu kagamba nti olabika kyokulembeddeko kimala okwaseeko n'abalala Entebbe yo bagikwatemu mu bulambulukufu nga talidde ntama namuddamu namugamba nti aa sizaba nonda nga bakyaliwo nga bakkiriza mbatwale maaso mbakulembere ebyo byokugira nti ate simanyi gundi kagira akwatamu ng'abalonzi bakyagamba nti Kagame tukulembere kwata akalulu kaako nkyaliwo nnyo n'emyaka 20 mpulira nkyasobola okugira nga egijja mu maaso sigiri emikadde naye mu maaso nkyalabira ddala nga obulamu we buli nga n'abantu we bali ebannonda nkyasobola okukulembera eggwanga lino erya Rwanda emyaka emirala 20 mu maaso oyo Paul Kagame Afrika enyuma olemwa nange emyaka emirala 20 mu maaso yabagambye akyasobola okugira nga akyakulembera eggwanga eryo erya Rwanda jukira akalulu akasimba yampuliriza omusajja ono Paul Kagame ke yalimu muddamu ggwanga eryo erya Rwanda
yagendo kafundi kiranga ebibalo biraga nti yafuna obululu obukola ebitundu tundu kyenda mu mwenda ku buli kikumi akubonera akalaga kyalabika omusajja ayagalwa nnyo wali ewabwe munda mugwanga erimanyiddwa nga erya Rwanda. Nenga mpuliriza bye bitambula wali munda mugwanga erya Sri Lanka nga twogera ku ky'obukulembeze. Ampuliriza nga bwe butambula mu kiseera kino omusajja amanyiddwa nga Gotabaya Rajapaksa nakubulira nga ku programs nga nkugamba nti ekigenda maaso eri abeekalakasi olwagenda ku kkubo oluyimba kati lwebakozesa lwa go Gotabaya go Gotabaya go gota go oh! Nga lwe luyimba lwebakunkumula wali e Sri Lanka. Ampuliriza eno nga ku muliraano e Rwanda nga bagamba nti omukulembeze akyasobola okufuna obululu obukola ebitundu kyenda mu mwenda ku buli kikumi n'abagamba nobaga nti nze nga bakyannonda kyasobola okubakwatamu emyaka emirala 20 mu maaso kasitamba nga nkyaliwo nkyatemia era nga bakyanzikiririzaamu myaka 20 nkyasobola ogibatwala eri ampuliriza ennyimba ezibadde nga ziyimbwa eza go gota go nga Banansi mu Sri Lanka bagamba nti Gotabaya bamukoye ke kaseera agire abavire bwe twogerera twagenza ampuliriza Saturday okuziba nga kyamazedde okutuukirira Gotabaya went yagenze timu agafa munsi timu daire mukimanya embozi ya Sri Lanka twogera ku kyagotabaya okugenda tekibawuniikiriza nnyo wadde okubakanga omusajja yagenze ati yagenze byabadde bitya kubanga tuzze embeera tugifunako updates buli kadde okubira ddala ku byampuliriza ku byenfuna okutandika okwononeka okuva mu January okutuuka ku kyokubeera nti embeera wetuukidde olwaleero ng'amafuta gafuuse otufuta emergency vehicles zokka zezikirizibwa okukyama ku masundiro okufunawo ku petrol oba diesel ne batugamba nti yampuliriza nga badde basuubira okuleeta amafuta gakumpi billion binanga mu kinana babaddeko na 25 ate nga ne banki enkulu tesobolezo kuzita kubanga mugwanika bakyazeetaaga akati nga amafuta ne musabiti ebiriza bagasuubira okubanga gatuuse nga tekikyasuubira kubanga kikolebwa eyo Sri Lanka gye tuli ampuliriza wenjogerera Banansi babadde bayanira okumala ebbanga nga amagye gagezaako okubatangira n'okutaasa ampuliriza obukulembeze bwa Gotabaya Rajapaksa bamaze dde okukituukiriza omusajja ampuliriza n'amusindiikiriza lyanyinga ly'abantu omanyi ekitegeeza eggwanga okuva twayingira 2022 2022 ampuliriza okuva twamuyingira kuva mu January buli kadde wazze wabaawo ekijjawo ekiraga nti embeera mu Sri Lanka eyongedde okwonooneka nakubuulirako ku basawo mu kibiina kyabwe ekibagatte Sri Lanka bavayo ne bagamba bannange ffe ku side yaffe ebyekwatagana n'obujjanjabi kyona ayagala ddagala simanyi first aid simanyi biki simanyi zipainikiira tetukyayinawo wadde era ne bagamba nti omwendo gw'abantu abasuubirwa okufa olw'ebbula ly'eddagala eryeyongedde n'obujjanjabi okuba nti buzzeemu obwezigoolo enteekateeka yaabwo tuyinza okulaba mu kaseera katono nnyo ng'omuwendo ogufudde ogw'abantu wane Sri Lanka mu bbanga eritali mpuliriza ddene okuva kati tuyinza okulaba ng'omuwendo gumenyeewo ogwabo abaafa olwa COVID-19 eyagoye ensampuliriza okuva mu mwaka gwa 2022 paka 2022 bwe twamutandikira basawo babe bagamba Banansi babalabula nti bannange eddagala terikyasobola lwaki kubanga ampuliriza kumpi ettundutundu ery'omwaka erisoose lyonna e Sri Lanka ekiriyo kiri nti sente z'oyinza okugamba engwira foreign currency nga ono ogamba nti dola oba paundi oba sente endala yonna ampuliriza ez'amawanga amalala ampuliriza mu ggwanga erya Sri Lanka tezikyaliyo zaggwayo dda era ye mukunsonga lwaki tebasobola kusuula bintu mawanga malala kubanga sente ezo eziyinza okukozesebwa tebakyazirina bannange
no nyo shankutwale lukwa kwa yonkubulire imbere ngeri jeze tambro kutusa yetu watu sampliriza kasina kubulira chichi imbera weli mchisera chino mwano kwangeri ya Sri Lanka ulivanywa rokwanti president ya binyese monsuwa ya duseda msajja jari alimu meri eliku mazi wakati jari indi la wabazara viche chiliyo umanyi abakule mbeze ulibaba agenda ngababa goba mbuyinza ngamanyi gaba ntugegaba tute baru awo nyo kuchikiriza ntidare chitufu ampliriza Entebbe bavudde mu ngalo baru awo kuchikiriza nakubulira kuwechari kumusajja ampliriza Ben Ali owe Tunisia embera we yamutabuka ko yabera nga buli saba na majaba gamba chirichiti yeyo chirichiti abanaye njira nindako wenne kukumi enveyo nkome wa mubantu bandabeko saba na majaba mugamba munange ebintu bibibera yeyo tojja tebagala kulaba paka embera we yatabuka na gamba kanfune nyonyi nyonyi bane mufrile nyonyi mangu mangu entwali ndyoke nsoke neogomeke Saudi Arabia yao ninde ko ndabe embera nga bwene bweterera bweneterera nakumawo nzire mumba fuge buto abakuru ne bateka teka saje na utegekera mpuliriza enyonyi uya jituddem bamututte mugwanga eriya Saudi Arabia yagenda ne kunyonyi wakuba masimu tuchuke tukome wano nje tugenda banange bikakanye muko nsobola okudda njirechi olu Tunisia je tuli na inga biata andikira kumusajja embera ngeta buse musajja mpuliriza nga wa mudara agwe aba enforcement abechibuga ekikule Tunisia ne bawamba mpuliriza ebintu bye ne babitwala ku police nagenda na bagabane mumpe ebintu mumpe mali yange eye mali ke mujitu tenzo obulamu buganye sina kidako abakulira ekibuga je yali akolera mpuliriza nga tebakkiriza bantu kuteka midala wonna buli omu wasanze ne bagana omuddize mali ye saja agenda yechai ngalabo obulamu tebukya mugasa kye yakola nakwata omuliro ne yekumako n'abengeya bwe byatandikira bigenda okumaliriza nga mpuliriza omuliro ogwo yekumako kututte mukulembeze mulamba wa gwanga naye lwaki nkuletera emboze nkulaga nti Entebbe erabika sijitulanga muko kyovola basimanyi naye erabika tevika mu nga teweyagalidde omusajja engeri gye yalajana ngali munyonyi bamutwale Saudi Arabia jagambi asoke yewogomeka ekyo sikimala okuyita tukomi wano wakati olugendo tutimirire wano bade tukyuke tudde biteredde nga banne bamugamba genda abantu bongedde okkuma omulire ekintu kitabuse agendo tuke Saudi Arabia agamba katwe batuuka budde bwakiro n'agamba pilot kanebakemuko katono webuke era kumacha ogenda kumvuga onziza ye Tunisia cyo ne kijya kijye ka staff family yongi jeyo bari ngenda bare ka wan gwencha tukere onvuge onzize yo kumbe ne pilot gwaba davu gando zo bedda gamba afuruma diono muone nga ne kumbi alinge ya ko wedda yakwata bukwa sinyonyiye oliyo rwa mukuba mbega bwat nga yingide mu kisenge ki ne nakwata naji kumabuto yingine naji heka mu ampuliriza nasimbura ono yagendo zuka kumacha mugambe wa ye bwana gundi jiro simbule tugende njire agendo koko na kuchisenge chwa mtoke kidoku sura mpairoti nga mwari agendo kulingize balandi nzara bobe nyonyi weri nge nyonyi weri nga pairoti ya zeyo da ali Tunisia nga yega seda kuba, kuba celebrating kuba jubilating kuba jaganyia uruwa kugenda kuwa mkulembeze e yaliko mbisele vyo neno kutusoleda mpuliriza mbele Tunisia tena dabulunji munteko kubanga nari kukati Sayed engrije yeyi samwa yakutena kusema teka agenda kumuchusa akulaga nti ate yarabiko mukono gwa yagolo vugisa agenda kwa gwa chuma nokusinga kubali bano bebali balabye parliament ya jiyi wadda manyi ayagala kwe wa manji nyo musema teka binji nyo byakoze ebigenda maso kakati one we Sri Lanka ye ali ku meri wali wakati kumazi prime minister we gwabadde yakalonda omupia jukira mahinda na japaska muganda we abantu olwa mugira na ale kulira naronda omupia omupia gwe yaronda gwe tuogere rakati na ye ali mu nkambi ya maji agokumazi ate ye mukamawe ali mu meri bali nze kiki dako ampuliriza bino bizze bitya.